you feel all alone in this world, and there's nobody to count your tears, just remember no matter where you are, Allah knows. Allah knows. When you're carrying a monster load, and you wonder how far you can go, with every step on that road that you take, Allah knows. Fa inna bima ursiltum bihi kafirun kati tubategeza mwabatuma abazaje tuli ebyo bye babatumye nabyo mu bituli eteri kafirun kitukirize kanyana bi kafirun nkata byolese otusomese tuve ku nyimbe tuve ku balongo kwesinga seka gundi kwoli ya seka gundi ogamba nti anzise atobuzibu wetu sanze fa basomere Madina aba somere musize bwe rumba warabu tufunya obuzibu ate bambi nga sinenya bagoberezi twaki nkata bwafu tukeno nakandi abalongo tebaba abwe bato ne nyimbe bi ne kino kibi na kiri kibi owe Madina mulala najja nakandi buli muntu yategeera bubwe swalla ala nabi aba yola kinywa kubanga onazze okukumiza bid'a agitaddemu ebadde ng'enkumbi eragaya n'agiteekamu kanatti ne munywera tebaga nti mwenna bwasomera Madina gyotyo olwo twabya naye bw'oba toyabya kasa mwenna buli baawa salli ala muhammad allahumma salli wasallim alayhi wamma fa adalla nabuza وظل نينا أبولا سيكا مومو غامبانغا سيكا فواغا لو تسميسي دينيز بي دينيز سوكا سوكا تسميسي جوا سومي را دالا يوكو بيلي تسميسي نيا كاش دينيز ديز وانو يوغانا ودوي يا ايكونومي غا سيكو ملابي اتنا اتنبريا مو ايكونوميك سي mfunira wa wabuni ya Allah muka kati umubuza nga kusomesa mu ikoni oba mu Allah owa economics abantu bamwagala okukamala ate naye abaagala naye owa Allah baina kumuvuma bamugamba batya nti inna bima ursiltum bihi kafirun ebyo byosoma nkata byolejja nabyo tiwabijja Madina nga ne bannabe Madina tubeera nabo mu nnyimba ezaffe ffe ebibyo tetujja bikkiriza falulwo ate olabye ennyo ez'amafuta onoozijjawa sibe mutukola basiraamu kati tusomesa economics sheikh asomeseza ddala nga amazima agame sheikh oyinza okumubuuza naye sheikh bisimillahi rahmani rahim olumbe lw'omubaka lwaliwo ddi waliwo sheikh yenna kabe mujeka atya nga yasembayo okujeka mu uganda yali abasomeddeko ku lumbe lwa nnabbi nga basahaba baliwo bebaba basobola okutubulira eddwa eyingira mu ttooyi neefuluma neyingira omuzikiti neegufuluma olumbe lwabalema lutya bajeti yalu yatambula etya ekyo tekikumala kugamba nti kerubukubuze kanjina nange enduleka bwolizula hadisi nga lwaliyo twendereyo embere ye mawa ani yateekateeka olwa bakari mamuulyako omaru abunabaafa Uthman Ali kale omulala yenna gwe mumanyi Abu Hurairah ani ani atuwayo jasi omu nti seeka nti waliwo sahabi gwe batubuulira naye naye simwekakasa bulungi ani ayina gyamulagi gyalumanyi kati mu eddiini yamwe mujja mubijja mubijjawa eyo economics every grain of sand in every desert land he knows every shade of palm every closed hand
share.